webale kutambula ne AKTV nga bulijjo. Ekyo kyokola kya ttendo nnyo, kyokola ky'amaanyi nnyo, obutakoowa, obutaweera, munnange obutasamukka, obutasamwoyo. Nange neeyama okubeera nga nkutuusako buli kimu kye mba nzudde, ate munnange naawe osobola okubeera nga okitegeera, oba oli awo obanga tonnaba kubeera nga okitegeera. Kale nno nze kye nkusaba kiri kimu, nti nkusaba vidiyo eno buli lw'ojja ku channel yaffe, sooka ogiwe like oba kye tuyita ekigalo. Bw'otyo ate bw'oba oli mpya olw'osubscribinge, tusobole okubeera nga tutambula ffenna mu mbeera zonna. Munnange bingi ebizze nga biyitiŋŋana mu Kyagulanyi family ewa President Robert Kyagulanyi Ssentamu, naddala obulamu bwe, obulamu awaka mu family n'abaana be ne First Lady Baby Kyagulanyi. So bingi ebizze nga biyitiŋŋana, naye munnange olwayo kitunokoddeyo ky'eky'omwana omu awaka amanyiddwa nga Shadrack Mbogo. Ono nno mwana wa kusatu mu family eno, era Shadrack Mbogo asomera wali ku Hillside Primary School, era ng'ono ye head prefect w'essomero lino, yalondebwa 2022 omwezi gwali gwakubiri. Era bw'atyo maama we First Lady yapostinga ng'omwana ono amaze okubeera nga awangula obwa head prefect. So okuva olwo ebigambo bingi byajja biyitiŋŋana, kubanga tukimanyi ne mukulu we naye yali prefect wali eri ekisubi munnange, naye oluvannyuma obwa prefect yabuvaako olw'ebimu ku byaliwo ebitatambula bulungi. Bwe tukomawo ku Shadrack Mbogo, nkugambye nti ono ye mwana owookusatu, kubanga Kampala ye mukulu, ne kuddako mwannyina amanyiddwa nga Shalom. Kale Shalom bw'avaako ne kuddako Shadrack Mbogo. Shadrack Mbogo oluvannyuma lw'okubeera nga yeesimbawo, wali eri ku ssomero lya Hillside Primary School, n'abeera nga afuuka prefect omujjuvu. Yafuna okusoomoozebwa n'abeera nga abuuzibwa, era bw'ati yaddamu mu katambi nti nze yabuuzibwa oba naye agenda kubeera nga atwalira ddala ebyobufuzi mu maaso okufaanaganako nga taata we, kubanga tukimanyi nti famire y'abano bangi abagirimu okuviira ddala ku jjajja waabwe yali munnabyabufuzi omugundiivu, era ono yali muwagizi wa DP Lukulwe, ffenna tukimanyi. Era navaayo ne nkola vidiyo omwami ono ne mmukoonako, na lunaku ki lwe yava mu bulamu bw'ensi eno bambi n'aziikibwa. Yali munnabyabufuzi era yalwana mu lutalo luno olwanunula eggwanga Uganda, yali musajja mbaggubaggu. Kale bwe tutunuulira omwami Robert Kyagulanyi Ssentamu, bw'atyo naye mu 2017 oluvannyuma lw'okujjayo Honorable Kantinti wali eri ekyaddondo, bw'atyo yajja mu by election, bw'atyo ne yeesimbawo, era ogenda okakana nga awangudde akalulu k'ekyaddondo n'ebitundu ebyali bikunukkiriza almost mu 8 munnange, okubeera nga akalulu kano akawuuta buva akalimu abantu ab'amaanyi aba NRM abagundiivu nga Sitenda Ssebalu, ate nga munnange ne Kantinti yali mu FDC nga naye w'amaanyi nnyo kuba naye yali akomyewo. Kale kwegamba yabakuba n'enkoona n'enywa, ekiraga nti munnange yajja nga kyazze akyagala kyazze okukola era nga amaliridde, bw'atyo n'abeera nga ayitamu. Ate teyakoma okwo, 2021 n'asobola okubeera nga atembeeta ekibiina kya National Unity Platform okubeera nga akitwala akulembera eggwanga Uganda, wadde nga munnange omukisa ogwo oba opportunity teyasobola kubeera nga ebeerawo. Kale Shadrack Mbogo bw'atyo yabuuziddwa oba naye anaamulinnya mu ngatto, bw'atyo asobole okubeera nga naye afuuka munnabyabufuzi omugundiivu. Ono yazzeemu naga nti nedda munnange, ekirooto ky'omwana ono, ekirooto ky'omukulu ono Mbogo si kubeera munnabyabufuzi. Yavuddeyo n'agamba nti nze njagala kubeera munnamagye omugundiivu, asobola okubeera nga nsaavinga eggwanga lyange, asobola okubeera nga mpeereza ensi yange, era njagala kubeera wa UPDF awedde emirimu. Ono yagambye nti ye tayagala byabufuzi biri ebya taata, ebya jjajja, ebya taata omuto oba muyite Uncle Nyanzi Fred. Munnange nze kyenjagala kubeera munnamagye, kubeera mu uniformu, kuweeka mundu, kubeera nga njiga ekikomando
nsobole okubeera nga nsaavinga ensi yange n'okubeera nga ngiweereza. Jjukira abantu bangi abayingidde amagye oba abaweereza abaana baabwe mu magye naye nga bakugamba nti abaana bano bukya bayingira magye munnange emyaka n'ebisibo biweze bwe batyo tebafunangayo yadde kalanka akalema bali awo nga bwe bayingira bwe batyo bwe bali. Ate abamu bagamba nti afe abaffe twabateekayo munnange oba oli olwa opportunity ne bafuna ziranka mangu ogenda okakana nga bakuziddwa era munnange nga babejodolo mu magye gano ag'eggwanga Uganda. Kale twagala okusabira omwana ono Mbogo asobole okubeera nga munnange ekirooto kye oba oli awo bwe kiba nga kyekyo kyayagala era banabanga munnange bongedde okubeera nga bamugayidinga munnange tosobola kubeera nga omuga nti tokola kino okusinziira ku mutima gw'omuntu oba omwana ng'oyo abeera n'ensonga lwaki aba ayogedde ekigambo ng'ekyo era lwaki aba awulira nga yeegomba ekintu ng'ekyo kibeere. Ffenna mu buto twalina bye twegomba byali bingi. Abamu beegomba nga okubeera nga bavuga ennyonyi, abalala beegomba nga amamotoka ne ssente nnyingi, naye munnange bw'okula sometimes ebirooto byo bikyuka oba ebigendererwa byo bikyuka okusinziira ku mbeera gy'obeera okuliddemu, okusinziira ku wa oba ofokasinze, okusinziira ku direction gy'obeera okutte. Sometimes byewalowooza okubeera ng'oli muto munnange tobituukako olw'obusobozi oluusi bugaana n'embeera n'ofundikira ng'ate munnange oyolekedde ekkubo ddala nnyo nga teryefaananyiriza yadde okusemberera ekyo kye walowooza okubeera nga oli muto. Kale katusabire omulenzi ono Mbogo asobole okubeera nga munnange ekirooto kye bwe kiba nga kyekyo ekirooto kye kubeera musirikale kusaavinga ggwanga Uganda, tumusabire asaavinga eggwanga Uganda ate era asobole okubeera nga akifunamu naye nga bwe nkunyonyodde bangi abayingidde mu magye naye nga munnange beeyaguza lujjo nga bakoma ku kukwata mmundu, kuwerekera bakulu, kufunguwa barabara na kwambala byambalo naye nga bw'oba batunuulidde bo nga bo ku bulamu bwabwe tebalina kye bagattako, bo nga bo ku bulamu bwabwe nga tebalina kye bagattako. So nga tutunulira amagye agamu ag'amawanga naddala ago agawa nnyo respect abasirikale munnange bano babakolera ebintu eby'enjawulo nga okubeera nga babawa allowances ez'enjawulo, ng'okubeera nga babawa omusaala nga gw'amaanyi, ng'okubeera nga babayambako okubeera nga babajjanjaba nga balwadde nga bajjanjabira bwereere, ng'okubeera nga babayambako okubeera nga munnange abaana baabwe basomera bwereere era amasomero nga malungi, ng'okubeera nga babayambako bazadde baabwe nga bajjanjabirwa bwereere, ng'okubeera nga obulamu bwabwe munnange babuteekamu insurance n'ebirala bingi bibafuna oluvannyuma lw'okubeera nga bayingidde amagye g'amawanga ago okubeera nga basaavinga eggwanga lyabwe. Naye munnange ng'era ne bw'oba ofunye obuzibu mu magye munnange bakuteeka ku payroll eyo nga ne bw'oba ovudde mu magye osigala osasulwa. Naye munnange bw'owulira ebifa mu ggwanga Uganda nga bye biri eri mu magye gaffe agaweereza eggwanga Uganda, oluusi okwata ku mutwe okusooka otunulira abasajja bano we basula munnange n'onyeenya n'omutwe, n'otunulira endya gye balyamu munnange n'owulira nga n'amaaso gakuluma, n'otunulira munnange omusaala gwe babawa n'olaba nga munnange kawujjo, n'ogamba nti yi bannange gano amagye ddala omuntu anaabeeramu atya, n'abeera nga takuba muntu muggo, n'abeera nga munnange tatuntuza muntu. Kale kweggamba amagye ga Uganda ogatunulira n'olemwa munnange n'osigala kusirika busirisi nakutunula butunuulizi, naye services eziriyo munnange onyeenya n'omutwe era abasinga okufunamu be bakulu ababede naye ono owa wansi. Kale bw'abanga Mbogo kyekyo kyayagala katumusabire atuukize ekirooto kye. I sign out for now. Tukwatagane mu waka addako akumata kumira mpera. Bye bye. Video gimpere ekigalo tusobole okubeera nga munnange tutambula ffenna.